Tunyumirwe Spiry Family kyerese ebyamakulu byonna mwe bisibuka. Oh, kifuuse ekiraamo, kifuuse ekiraamo, kifuuse ekiraamo, kifuuse ekiraamo, kifuuse ekiraamo, kifuuse ekiraamo. Mukoddomi waani? Anti Brison ali lubuto. Kyo nti gwe ofunisa muwala nga olubuto? Si kumufunisa. Eh. Nze taata w'olubuto. Eh, Katonda wange. Ani kiwedde. Kiwedde, kiwedde. Olwayo sikwadi gye nnyungudde. Naye ndayira kitange sendi eyeebase mu mutobe ekkulambiro. Muziikule mumuli obugumba. Siva wano. Mu kifo ky'okukwatagana ne bano bakulu bo, tulabe nga tukwasaganyiza wamu, tulabe nga tusiguukulula omukazi oli gw'oli ku bibyo. Alina buzibu ki? Nze omukazi tanvumangako. Nze siri musanyufu wadde, buli kimu kye ndaba wano tekinyumiramu wadde n'aka. Sikirabanga kino bannange. Maama, wuuyo, wuuyo. Yoyo yennyini. Eh, mukadde, mukadde. Kiwala kyo kiriwa kiwaki? Maama, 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 ndeka. Omwana nnemeddeyo. Ho! Omwana nnemeddeyo tasoboka oli. Banne mwereetera ekizibu. Anvumye nze nanze nananjuzayuza ati obulere. Anvumye omwana mukulu wange, ogola omwana mukulu wange bw'ati tane ntukwata. Naye anvumye n'ankola ati. Naŋŋamba n'okunkolimira. Walabeyo omwana akolimira omuzadde we. Ho! Nkugambye mwereetera ekizibu. Mwereetera ekizibu. Ogwo muteego. Okimanyi nti oyo nnamwandu naye teyagala bakyogereko. Katonda wange. Omanyi nti yatta omwana we n'amweziikira. Kakati oyo munaamusobola. Gasimanyi kye mugenda kukola. Katonda abasaasire busaasizi. Kaakati muganda wange, nakwata emitwalo gyange 10 ne ngibawa mujje musiguukulule omukazi oyo. Wagiwaani? Nagiwa muganda wo. Baaba? Nze era tova wano ng'ezange tozimpadde, olina okunziriza ssente zange mitwalo 10. Sirina kye mmanyi. Sirina kye mmanyi. Nze njagala ssente zange. Ozaagala naye sirina kye mmanyi ku ya ssente eyo maama. Sirina kye ntegeera. Tova wano nga ssente zange sikoze eki? Sizifunye. Njagala ssente zange. Nakwata ssente zange. Ndi mukazi namwandu, mbonaabona, nakolerera abaana bange. Sirina kye mmanyi mukazi munnange, sirina kye. Tova wano. Ŋŋambye nti ezange omala kuzimpa. Maama, musonyiwe. Muleke bw'oba nga tewaziwa ono. Muleke agende. Oli gwe waziwa naye tujja kufuna akadde ke tumukwate azituddize. Bw'oba musonyiwe, muleke kuba talina kyazimanyiiko. Naye olaba omukazi bw'ali omubbi. Bakazi bannange mundeke ŋŋende, mundeke ŋŋende. Kyaki, nakwata ssente zange n'eziwaayo, olaba emitwalo gyange 10 bwe gigenda okunfiirako obwereere. Naye baana mmwe, baana mmwe mukombooza nnyo. Ekyo ekikazi mwakiggyawa? Ekikazi mwakiggyawa ekyagala okutubba obwenkanidde awo? Mutabani wo. Bwana ne mukombooza, ne mukombooza. Nakwata ssente zange, ze zange nzaagala. Ezange nnina okufiirawo, okufa n'obutanyagwa. Ze ssente zange nzaagala. Naye banaye oba oyo mukazi, oba jjiini, oba biteega, oba musambwa. Wano we tuzze kubanja. Ne bwe kiba kyetaagisa kulwana tulwane, bwe kiba kyetaagisa kuyomba tuyombe, tukwasaganyize wamu. Kulisa. Kulisa. Obadde ki? Okaaba. Enjala ennuma. Enjala ennuma. Maze wano ebbanga ddene tonfaako. Enjala bwekuluma kitegeeza kaaba. Maze wano ebbanga ddene Brison nga tonfaako. Kale kati ebyo tubiteeka ebbali. Brison, ku bbanga lye mmaze wano nga ndi muko. Diri mwali musalidde wadde akakoko akatini bwe kati. Nembeera ku bijanjaalo binyeebwa, bijanjaalo binyeebwa, mbikooye. Mbikooye. Mumpe ku mpombo ng'abako abalala bwe babeera, temuli Baganda. Abaganda bakyaza abako ne babawa empombo ne bazibajulira n'obajulira. Kati gw'oli mukyala wange n'onzijulira n'endya naye nembeera ku binyeebwa, bijanjaalo binyeebwa, n'enkuba empiiya. Mukama Katonda wange, naye Kulisa, mpulira saagala kuvuma, nkooye n'okuvuma. Ssebo tetukuwa nkoko, muko wa wano. Kirabika tetulina Baganda. Omanyi olumu kirabika byenkuvuma tebikyakuluma. Sente zange leero ŋŋenda nazo. Nze wendi bwe kiba kikonde nja kikuba, ne bwe zinaaba nja zisamba, wendi nja zirwanira. Bannange nze saze kulwana, era singa nabadde mmanyi nti no tugenda kulwana mwaningamiddeyo eri n'ensigalayo. Kati wanonye ki? Wandisigaddeyo muzunga mugoberera, wabadde omanyi wano ojja kukyala. Twala eri obusiru, naggambye nga tujja amateeteeyi, ne bw'otajja naffe genda sigalayo. Olowooza otabeerako tetuuzifune. Genda ddayo, tetulina kye tukwetaaza, wenna olinga. Mbayambe mukyoba. Nina ekivubuka kye nnoonya, kyaŋŋamba kibeera wano. Nga kifaanana kiti? Ogamba Ashirafu? Enkuvuma olabika olumu obirekaawo n'ogenda tobiwulira nako bikuyita ku mutwe ndowooza nga nviiri nga mpewo. Kale ebyo tubireke. Onoonya kyayi oba tomunywa? Bampe, kasita nkwatulidde. Bampe. Wuujo. Muko wa wano, omuko asula ku buko. Gwe tutawanga ku nkoko. Ate tiwakyala? Wabula nze nkwewuunya. Nkwewuunya. Kiki? Obadde ki? Kyayakwokeza? Sukaali. Sukaali buli mu butini nnyo bwe buti. Brisoni. Nze nnywa mberenge. Simanyi oba y'oyo oba yaŋŋamba wano alinawo mukazi we, kirabika ali lubuto. Woowe, ogamba kikulisi kibba kya Brisoni, si kyekyo ky'ogamba? Kyekyo kikulisi ky'onoonya weekiri, naye kibeera kyekwekakweka, tekyagala maama akirabe. Nywa ebyenkenku ejjiiko 10 naye kakati muno obusukaali obutini bwe buti obuteeramu nze. Brisoni olimba, laba n'akakopo. Nedda Brisoni olimba, akakopo akatini bwe kati ku njala ennuma ddala kati awo kagenda kunkola ki? Si kunsanuula njala. Laba akagaati tekaliiko wadde kasiyaagi. Brisoni nedda. Daba akacapati so katunuulire. N'oleetera ddala akantu nga bw'oleeta buno obucapati nga 10 ddala ddala nnyinza obbugaana, naye n'oleeta kano akatini bwe kati, kano katega mmese, oteekako butwa bwa mmese n'okatega, naye n'okandeetera nkwata. Sya. Naye Kulisa, wagulidde wano sukaali gw'ogamba? Kiki? Kyanziba ssente zange ne we kyali kibeera kyaddukawo dda. Bulijjo kibbi kikulisi wamma nakiraba. Bannange mukyagejjera agatama kibbi bulijjo waawe bwekiri. Kangende ekikuleetere beerawo, kankireete tovaawo beerawo otuuse. Kankireete. Bino ebyokulya gwe wabiguze. Zino ssente zo. Lwaki ommanyiira? Lwaki ommalako emirembe? Lwaki toddayo eri ewuwo n'onywerayo emberengezo z'oyagala? Maama, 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 maama. Kiki gwe jabu? Nina agookya. Oba ntandikire wa? Oba ntandikire ku ki? Nsooke kunywa mazzi oba nnywe caayi mbugume emisuwa ndyoke nkunnyonnyole. N'ogula sukaali gw'oyagala, n'omunywa, n'onywa emberenge gy'oyagala. Bino ebyokulya gw'obiguze. Zino ssente zo. Lwaki otumalako emirembe? Mbuuza, lwaki omumalako emirembe? Munsalire enkoko. Tomalako mirembe. Kulisi, kulisi. Tambula ogende. Genda ewuwo gy'osobolera okwenywera ebyo by'oyagala. Emberengezo. Ani akumanyi wano okusalira enkoko? Okwija orikunyomberera wanshanga ndi omu mirimu yangye. Oriyo noonyomberera nontegana. Tokungambira n'ekyokungambira. Maama onsaasire, wansaasira. Mbadde noonya bigambo mbitandise ntya? Okimanyi nti omukoomaka ga wano mubbi musuma Namubiru. Omukoomaka gano yaani? Kibba kya Bulisoni tokimanyi? Kibbi yabba ettaka mulimu bulooka, ebibanja, poloti byonna yabibba. Era ebimotoka bya tiyagaasi ebinene bwe biti, amasasi gonna gatunula bwe gati. Era minitale eri bweru. Bali ludda? Eri bweru. Eri bweru, batuzinzeeko dda maama. Baliwo? Bali bweru, batuzinzeeko dda. Bwedda. Baba, baba, baba. Naye kana gwe olina amagezi. Be bano abapoliisi b'oŋŋambye. Maama, oyo omukyala akolera mu State House, ava mu State House, gwe yabba. Naye bw'obanga tolina by'oŋŋamba, toddangamu okunsumbu. Wamma nnyabo. Buzibu ki? Oyo namunnyonnyodde dda. Lumu nali mpita wano, ne ndaba omusajja eyanziba. Namuwa ssente zange nkubire bbulooka, bbulooka teyazikuba n'okusenguka yasengukawo dda. Naye yaŋŋamba wano alinawo omukyala. Omukyala? Y'ani oyo? Agamba kikulisi. Kibbi nnyo. Kibbi kikulisi. Ky'agamba. Kulisi? Kulisi gwe yagamba. Kale ne Kulisi gwe mugamba simumanyi. Maama, kibba kya Bulisoni. Ky'agamba. Kibbi nze tombulya tombulya kikulisi kyetu kyennyini kyagamba. Konka abaana babi kino mushwazana. Kale ni mushwazana. Nkanza kumangu kwenda abafune mutwe. Loko nyetera Bulisoni mangu. Nnyabo, zaali ssente mmeka? Zaali 300,000. Ze yansaba ankubira bbulooka 10,000. Dingidingi doole wali wayonoonye. Nadduka emisinde katumusongeko omwana wa bote. Kulisa okola ki? Nnyimbira bebi yeebake. Ssente nazikwata ne nzimuwerawo, bbulooka teyazikuba kyokka n'okusenguka yasengukawo dda. Ee, nga walaba. Naye kandabe eky'okukukolera. Omanyi bano abaana. Brison! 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 Maama akuyita. Ate gwe ajja mbugujjanirako. Maama bw'aba mpita kitegeeza kumpogganira, kummanyiira. Banaye ndi wa lubuto. Gwe nvuma byonna by'oyagala, ky'oba omanya maama yakuyita so si nze. Ow'olubuto tebamuleekaanira, tebamuwogganira, tebamuboggolera, tebamupapya. Maama mugambe nzija. Wenna weerebeza ndowooza twakalaba. Ndowooza bw'ofuna olubuto olufunira kika kyonna. Nze mwe mumanyi, nze ekikulu olubuto lwange muluwa ekitiibwa. Nzija. Tuula naawe. Omanyi polisi kirabika waliwo obuzibu naye nkwataako nzimuke. Omanyi obuzibu bwonna obuliwo buba ngenda bumaliriza. Bwebeera abusigalawo tojja nga sinnakuyita. Nkwesiga nnyo. Oli mukono gwange gwa ddyo. Wa kkono. Gulu ogusinga amaanyi ku gino. Naye nedda oli kugulu ng'okuteba ggoolo. Omanyi ono mukwano gwange bosi yakwatanga ggoolo ne bamuwa n'ekirabo eky'ebbaafu eno gye banaabira. Ekirabo kye yafuna. Maama. Waliwo gwe nakutumye. Brisson yakunyooma. Brisson yakuyisaamu amaaso. Mbu nno gwe aba ssebo agenda. Era kati oli kugulu kuno. Era nzije. Naye tojja nga sinnakuyita. Tuula. Tekikyamanyi na kutambula. Kiringa akabaata. Ali eri yenna yeerebezza mbu nno gwe aba agenda. Oyinza otya okumusitukira wabula amanyiira. Mbu ye y'abajja ansoozezza n'okunsooza. Gwe kino yogera by'otegeera. Nkwate empola. Mwe mwankima n'ewange. Nze Kulisi banaye yali ankwata mpola. Kulisi yali ampembejja. Yali andabirira. Gwe wali olubuto maama baali bakufabye we batyo. Mirembe gyange nga teri ampogganira. Kulisa nkwata mpola. Mwe mwajja ne munkimayo. Ne bampogganira ne bampakusa. Bannange ndi wa lubuto munkwate bulungi. Oba kyabikoppa kwani ate? Ojja otukokemera ng'enkoko emaamidde olumaamiro. Olowooza twakalaba ab'embuto? Maama luno lwa Kulisi. Tonyumiza Kulisi. Yamuzaalidde Kulisi. Tonyumiza Kulisi. Ekibuuzo ekikuyisiza kiri nti omukyala oyo omumanyi? Ani? Gw'olaba ani? Maama. Yammanyi. Amma gwe nnyabo mmanyi. Tobuuza mukyala bya kisiru. Yakwata ssente ze n'aziwa bbaawe. Amukubira bbulooka. Ssente bbulooka teyazikuba ne ssente teyazimuwa. Kati ate oli mu kumubuuza bya kisiru. Maama, oyo omukazi alimba. Bba wange si mubbi n'olunaku olw'olu Kulisi tabba nga yamuwadde ssente ze. Nga yazimuwa ate ne sizimanya. Amannya tuleke mirembe gyaffe. Tambula ove wano totumalaako mirembe. Nnyabo, sikumanyi. Ssente saaziwa ggwe. Ate era siri musiru kujja ano nga nnoonya. Oyo yennyini ye yandagirira wano. Maama, anti owulira. Kulisi abeera wano alyoke akulagirire wano. Nnyabo, abeera wano. Alyoke akulagirire wano ogambe muyandagirira wano. Maama Kulisi si mubbi. Tayinza kubba ssente zo. Ye zaali mmeka ezo ssente z'ogamba ze yabba? Gyali 30,000 ze twateesa nga alina okuva mu bulooka 10,000. Maama ndowooza owulira. 30,000. Bulooka 10,000. Nnyabo, 30,000 kwaba atoola ssente ezigula enku, aguleko amazzi, akubiseeko akadongo ku 30,000. Maama towulira nga mubbi, towulira nga muyaaye. Wabala nnyabo tuleke mu mirembe gyaffe, tambula ogende, va wano.